Star Bujingo kawedde mu ono wakugenda mukomera asinga omusango guna amuka muvi kati nga sinaba kubanga nkuwa ate kiki eki sparkings embera eno akiriza aka video kano kampere kala nga bere nkola yaffe ate ogenda kakasa Bujingo abze akola ebintu bingi nnyo era nga ebimu ku byadakola kwe kuyisa mu bantu abamu egali wabula nga kugona omulundi ekibaluwa akibakontumye wali okumukutu ogwa salt akikedde kubanga kimuterwawo nkuletedde ne Don Asia nga ono ebibye wetogera ayagala kubanga ijja mbula mbwensi oluvanyuma lw'okuba nti ensonga nawe ogenda kubanga ojirabira era nga ate ono ebibye byo birabikanga bikasina bakwa kwa Pastor Bujingo kasuke kwa Don Asia ate na ogenda kakasa akyenjogera ku ono ebibye naye birabikanga bibi ngala kumzita nagudi want to kill me as in kusanyao ebendera nagudi ayagala kunzita Team Pastor Bujingo amusembere kumbi kubanga ate kanu kakulu nyo omukulu ate agambibwa okuba nti ebimu kugambo byazayogera byamuzaliddenya era nga anoonyerezebwa ku misango gy'okozesa olulimi obolyawo olutasanyi kubanga luyisibwa mu public naddala ate nga ali mu bantu ewali n'abaana bato ono ebigambo ebimuvunaana abigambo byabwemu era nga ono akakasiddwako okuba nti bwe katalijira ebibye birabika nga bituuse we bigendo kubanga ate emba tezumya na kabudu katikiriza gana ate Pastor Bujingo ono nabo abanukudde ane obumu kubutambi bwaze akola era nga kanu ke kamu kubo ate abakulu kebagamba nti kanu kandi muzalira ebizibu ndabalaba ko ku social media naye siraba ko bitagasa nalaba ka video ngo omuwala ayitawo nebina nga inebina lya bantu 40 kati mukuyitawo nebina saluni ziba nendabirwamu kinyozi namulengera Chinyozi na ya samiri yanga bwa kulembiri munare tanga na katambara. Kebatu siba batu sareke mviri na waka siba kuuntebe. Umana na ayongero okutekena. Ngambirane bantu okutekena. Na atekena. Oo, mwaga lanko sechi gambo cha mwe. Echo okutekena cha fecha da mweka papara. E na ayongero okupapaza. Omusajja najjayo ne ekisanirizo asanirire gwagenda okusala enviiri ng'asanirira kungulu kunte lwakuba mulina obuzibu mumu mugende kwa kats lulina nye kats olunaku lulanga nga bakadama bamusindikira binudu mwe kadama yasindikira kats kinamba alinga kinene kyona kyona kizimbi oluzimba kiringa kya nabisi osindikira ota muno kinamba alikyata kusabye namala niye kuba olugalo nagudi joindi nange mulabye naye kati lwaki omuntu gw'otayagala oba omucekingako buli kaseera omuwala oyo agambibwa okuba nti abamu ku basajja nagudi be yali agamba nti basajja be bebawala ate abibe basajja ate obulya omu ku bo alowoozebwa okuba nti ye bawona omukyala era nga awo olutalo olwasinga okuva nti ababiri bano bwe bamala okuba nga bemanya nti mujja na mujja era nga olutalo we lwatandikira bonna nno baali ono ye akyaliyo wabula nga yinagudi yali okukyeyo era nga agambibwa okuba nti ane akasente abamu ku bo abamutaddemu okuba nga adda ate obaolyawo mu UAE ate ye ono agambibwa okuba nga bawo ono so kati balina embiranye eyo ate obaolyawo ajoyinza okuba nti ogenda kukkiriza wabula nga omu ku bo alowoozebwa okuba nti ate ayagala kuba nga ajjawo mune era nga yinagudi kati omuwala ono yeekubidde emiranga n'agamba nti kyonna ekiribaawo nagudi yaliba yabireeta era bw'ati bw'alaamye obeera ku live yange ngaate tonjagala ya Welcome to Dubai, Mkwano. I pray get a job before overstaying. Ishawa Mkwano. Nagudi yakola akayembe. Yakola akayembe na yemu nange. Nagudi andirubi. Yasoka kugamba. Mwero umano oyu. Aja kufira mukomera. Azini. Bamasipe. Nembayo ye. Kati nemu provinga longo. Nembayo ye. Kati wena mvayo. Ate kati agenda agamba abantu. Mbo bagenda kunzi na bansulewo. Nagudi febatu zinye nebita tukwatako. Aba nangaba tukalabo de. Aba nangaba tusinye lefti right center Uganda ukubanja.
atata wane Dubai eguru yokunsi aba ina ne metro at least wano bakuzina notula ku metro ya eri oba nogena ko wali ku bamiyasi oba nogena ko wali mudaira naye kati nabudi goleyo mukayembe toma mwe bana nge sanyu bana nge masha Allah tabarakallah bana nge bashu wa miki unakura lilo sawa bweziti azade baby boy yes bana nge bashu kulika baby ha mchanga mungamba antinino urugambo bana nge lero nange runo urugambo narusirikira kuvulubuto nga twakalufuna mwana tulufune mwana tulukole batya manyanga tusesemye manyanga previous babita batya pregnancy cravings omwana na tulumye babiri ne bashi atulumye banji nkimanyi muri banji ababadde mu lugendo lwe ne mwena mwena batambudde ne bashi banange oh mukuliko omwana banange Mickey seems to funny kulika baby boy wow the prince is here banange that oh banange planned kid bash kulika baby kulika yo muleba banange kulika the 9 months it has been a long journey but it's worth it alhamdulillah mashallah tabarakallah banange kulika baby mkwani Udhu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti, omusomi mwe kitabu, ero omusomi mwe dua. Mkwesa choto chino, choto chino kipa kita gomborola. Lua alido kuchoto kuno kunyambi la abantu bangi. Buli muntu ya nali nekizibu che, uja kuchoto kino, nosula wakabani, na yungu sabida. Buli ya inekizibu na dalamu habari ya ulaya, nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino, nengu sembele dua, nengu jake vizibu na hivyo kusumbi. Wale mele dua, milimuchi, dalamu habari ya ulaya, habari monsimu na Uganda, habari mdua kufuna visa. Bana adamu nkozi sanko fuku choto kuno bamalo kusindike nkofu yone gende banja amabanja gabanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa hajimiti nkozi samazi nyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti ngamba nyimidolo alero ku masira bana adamu bompereze biwandiko bina byo bompereze zango liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembe sura munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alemedo funa musaje munja amufuna sange bakunamba 0752 987 1515